Yesu. Webale Yesu. Tambula Daddy. Tambula. Webale moyo mtukufu tukwaniriza ayo moyo. Mwaniriza amamire asensere atulewo aberewo. Webale Yesu. Mugambe mamira sensera tula berawo kwaniriza. Yaniriza omwoyo omutukuvu mu maanyi mu kisaha. Webale tukwaniriza mwezi guno mupya omwoyo wa Katonda. Omwoyo w'ekisa omujjanjabi omuwanguzi omusasizi. Webale Bible Empire Ministry. Webale sebo tukwaniriza. Yaniriza omwoyo omutukuvu mu maanyi. Yaniriza omwoyo omutukuvu akulese mu mwezi ogw'omunaana nga lumu. Yaniriza Kristo Yesu mu maanyi. Mugamba atambule. Omwoyo omutukuvu, omwoyo wa Mukama. Yaniriza omwoyo byaddala, yaniriza omwoyo omutukuvu mu mwezi omupya mu maanyi. Weweeyo mu mwezi guno amamira sensere oli kipya naye akufuula omupya. Ebyaddala wakuta ebipya, wakuta ebipya oli omwezi omupya Mukama amamire. Eyalese ebikadde yaniriza omwoyo wa Mukama amamire asensere olw'ekisa kya Katonda. Wulira nga weewaayo nga mugamba ssebo mamira mwezi guno mupya. Leero olumu newaayo weebale gwandeese olwaleero ku saavisi. Yaniriza omwoyo omutukuvu mu maanyi, weeweeyo mu maanyi, kkiriza mu maanyi, owulire ng'oyatula mu mwanyi. Yes. Mulagira atambule mu ggwe. Mugamba asensere mu ggwe. Weeweeyo my sister, my brother, mugambe tambule. Sensera mu byange, mu pulogulamu zange, mu bulamu bwange. Mamira mu bulamu bwange omwoyo omutukuvu. Yaniriza ekisa kya Katonda, yaniriza obulungi bwa Katonda. Owebale kabaka ssebo gwanyweza emitima. Ayi kabaka osaanidde omwoyo omutukuvu. Weeweeyo wenna mukwano gwange gwayise n'abalala mu saavisi. Olwaleero ng'ogenda kutandika ne Kristo, ng'ogenda kumala ne Kristo, nga weewaayo ne Kristo, ng'otandika ne Kristo. Wuliranga omugamba taata sensera mamira, wano wendi simanyiwo, naye gwe wandeetawo sensera tambula. Muli ekisa kya Katonda ng'okoowola ku bwezinge bw'ensi eno mu nsonda ennya ez'ensi. Kabaka nanyini buyinza omugambe sensera mamira tambula ku lwange, ku lw'abaana bange, ku lwa famire yange, ku lw'ensi yange, wano wendi ku mulimu gwange. Wonna mugamba sensere amamire abeerewo. Wuli omukazi oyo omusajja oyo ng'aniriza omwoyo wa Mukama. Wuli omusajja oyo ng'aniriza omwoyo wa Mukama ng'atandise ne Yesu omwezi ogw'omunaana ng'agwaddeyo ng'agamba nti omusaayi gwa Yesu gumale. Ayi kabaka ssebo twaniriza omwezi gw'ogw'omunaana. Yes. Muyite kubanga tolina kyosobola kukola wabula mugamba nti ssebo mamira tambula. Nanyini kisa nkwaniriza mu maanyi tambula sensera. Weeweeyo wenna mugambe nti ekiro kyalebe ssebo mukwano gwange asinga. Tambula Daddy, tambula taata. Mamira. Obulamu bwange bubamire, enda yange gimamire, kungulu yange mamira, mu pulogulamu zange mamira. Ayi kabaka ku mulimu gwange mamira. Taata nkwaniriza, yaniriza. Weeweeyo mukwano gwange ng'omwebaza akumazizaako wiikendi mu kisa mu kwagala kwe wa kisa asaanidde. Akyuse n'ebyagaana. Mwaniriza akyuse n'ebyagaana. Nkwaniriza mu mannya g'omwoyo omutukuvu. Nkwaniriza mu mannya g'omwoyo omutukuvu akulese mu saavisi eno. Ekiro kyaliro nga tugenda kulangira ekigambo ky'omwezi, nga tugenda kulangira ekigambo kya wiiki. Wandinnya wandisebo mugamba tambule. Kyeweetaaga amamire mu maamizi onolaba obujulizi. Obuva eri kitaffe ali mu ggulu. Weebale Yesu, twaniriza amanyire ekisa. Twaniriza omukono gwo mu maanyi mu gw'omwoyo omutukuvu. Twewaayo ffenna mu maanyi. Anyweza emitima. Weebale ssebo. Weebale. Waliwo ekisa eri abakazi n'abasajja
abagamba Omwoyo Mutukuvu sitambula sensera. Waliwo ekisa, waliwo omukwano, waliwo obuwanguzi eri abakazi n'abasajja bagamba nti sensera akamwa ako katonzi kaba kalina kye katonze. Omwoyo wa Mukama bw'asensera ng'omulagidde togenda kusigala kyekimu n'omugamba omwezi guno gukwasiza ssebo ntandika naawe omaliriza naawe. Era tugenda kubeera wano nga ate twaniriza ogw'omwenda mu maanyi ag'Omwoyo Mutukuvu ng'olina obujulizi nga nina obujulizi. Webale ssebo Omwoyo Mutukuvu maamira ku Bible Empire yonna tukwaniriza mu maanyi. Tukwaniriza tetulina kye tusobola kukola wabula okuyimusa amaaso gaffe n'emikono gyaffe n'ebirowoozo byaffe n'omutima gwaffe nga tugamba nti maamira ssebo ffe tetuyinza wotali wobeerawo biyinzika. Webale ssebo mugamba amaamire ku baana bo ku bizinensi zo ku bulamu bwo leka amaamire mu kkubo lyotuuke emirembe. Ssebo tusonyiwe tusaasire wonna bwe tutambudde obubi mu mwezi oguwedde ku taata tetubalirako kibi ku guno omulundi taata leka tutambulire mu gwe Yesu tutuukire mu gwe kubanga oli mulungi Yesu. Leka weeweeyo wenna akole ebikulu munda yo ne kungulu yo akwatuza obulokozi munda ne kungulu yatule omugambe tutambula ssebo. Ekisa kya Katonda kyakala abakazi abamaliridde mu Kristo ne bamugamba tambula ssebo newaddeyo nzenna tambula maamira sensera sina kyesobola kukola wabula okuyimba nga ntendereza nga nsinza tolina kyesobola kukola wabula okwewayo nosinza notendereza nomugamba nze nkole ki ssebo nze nkole ki mukazi gwe musajja gwe nkole ki Yesu nkole ki. Waliwo omukazi alina okwatula ng'agamba naye butuku nkole ki nze saali wadde nze singa si Mukama tumalizaako g'omusanvu. Webale Yesu njakadde mpulira amaanyi mu Kristo n'ekisa kye kirabu olwo lubadde lutya olugero lwo. Webale Yesu. Singa ebyaddala njagala weebuuza ekibuuzo singa tabadde Mukama nkwaniriza musambisi manya g'Omwoyo Mutukuvu wangi webale Yesu. Singa si Mukama tusisinkanyiza mu kyaki. Yaniriza Mukama Katonda mu maanyi singa tabadde Mukama. Mukazi gwe mwensajja gwe yaniriza ekisa kya Kristo yaniriza obulungi bw'eggulu ayi kabaka akwaniriza mu maanyi singa si gwe. Webale wangi webaze Mukama akikoze mulimu gwa munaana ebyaddala singa si Mukama twalibadde tujja. Singa si Mukama. Singa si Mukama. Singa si Mukama. Yes. Singa si Mukama. Njagala weetuleko gamene Mukama singa si gwe. Njagala weewuze singa si Mukama. Wanyi. Singa si Mukama. Singa oliwa. Ani akulese mugomo nana mwebaze. Akulese mugomo nana mwebaze. Olwaleero tandika ne Yesu omala ne Yesu. Webale Yesu. Osaanidde Yesu. Sabalwani. Wulira. God bless you going as yalize. Mukama kupera omukisa. Bannange singa si Mukama olwayo tewalinda bye saali kulabire kwaniriza mu saavisi Mukama ne singa si Mukama singa tobadde gweddani. Webale njagala obeereko byekyo gamene Mukama. Webale webaze ekisa kya Katonda wulira ng'ositula erinnya Yesu omugambe naye webale taata
gwandese mu mwezi guno singa si Mukama wangi singa oliwa singa si Mukama singa oliwa ebyaddala singa si Mukama mwebaze Siza Tenda Yam Boka zina amazina mugambe webale taata onjagadde olugero lwange kase ntwadde bulungi naye onsasire kati ndi mansoko webale Yesu musajja gwe mukazi gwe wakite webaza Kristo musajja gwe wakite webaza Katonda kulira gye twasomera ekiro kyaleero wakite webaza ng'olwaleero olumunde wetandika ne Yesu wangi webale Yesu singa si Mukama singa si Mukama eggulu lisiima abakazi n'abasajja beebaza eggulu litenda abakazi n'abasajja nga weebaza Katonda singa si Mukama walibaddewa nalibaddewa Katonda mpadde kusanye ebyaddala mukazi gwe weebaze Saala litashira weebaze Nabijja weebaze ndyebuuze tulika bwe webale Yesu komyewo kwebaza Mukama ogikola otya webale ssebo singa si Mukama walibaddewa yebasibwe Mukama eri omukazi n'omusajja agamba abadde Katonda yebasibwe Katonda eri omukazi n'omusajja agamba nti Mukama yeye ali munsi akola binene webale ssebo nsanyuse singa si Mukama walibaddewa nalibaddewa wakita okulumiza Katonda n'oyita n'abalala ng'okuba ennungu n'ogamba mujje tusaba abadde Katonda wangi yebazibwe kabaka bakabaka atenderezibwe Kristo Yesu eri abakazi n'abasajja abagamba nti abadde Katonda asigadde Katonda yandese mu gw'omunaana singa si Mukama singa si Mukama ebibyo byali badde bitya singa si Mukama ebyange byali badde bitya twalyerabye twalyemanyiza naye Mukama ge akoze ebyekisa singa si Mukama mukazi gwe kisaakye mugambe oli mulungi Yesu webale gwakisiza mu gw'omusanvu webale ssebo singa si Mukama njagala ofumitirize mu Grace ogambe ne singa si Mukama tyetali baddewo nze Farida waabwe webale Yesu webale akoze binene ate agenda kukola bisingawo ulira toyina kyosobola kukola wabula okumusiiza n'omwebaza ne weewaayo wenna wangi ekisa kya Katonda kiri naawe kiri nange naye singa si Mukama akubeereddewo abeereddewo Saabajjanjabi singa si Mukama uliriza singa si Mukama singa oli luddawa singa si Mukama singa si Mukama walibaddewa wangi webaze Mukama webaze Mukama webaze Yesu tukwebaza twewonga musaayibu saavisi eno tukiwonga musaayibu saavisi eno n'abakazi bona n'abasajja bona twewonga musaayibu Yesu
obadde osigadde gwe omwezi guno tukuwonga musaayi gwo yesu okikoze twewonga musaayi gwo obulamu bwaffe tukuwonga musaayi gwo yesu oli mulungi okoze ebirungi gye tulisebo emirimu gyaffe tugiwonga musaayi gwo yesu kolotya wewonga musaayi gwa yesu kristo famire yo giwonga musaayi gwa yesu kristo walibaddewa nalibaddewa webale yesu mukazi gwe singa si mukama walikuteku miliyoni 5 walibaddeko ne miliyoni 10 walibaddeko ne miliyoni 5 3 ali wakitomwebaza kyabadde ye musajja gwe wakitogiza katonda webale musajja gwegamba mukazi gwegamba yesu omugambe naye webale kulwa paatu nze paatu oba gwe paatu gyogere naye mugambe tiwebale kulwange webale kulwange taata my brother my sister kristo atwagalako kusiima ategere tutusiima mugambe singa owadde gwe ssebo osigadde gwe kwebasa ekiro kyaleero kigamba tandika ne kristo malirize ne kristo okole ki ebyaddala okole ki tukole ki njagala wemuze ekibuuzo okole ki ekiro kyaleero okole ki yes yes lord yes okole ki gwe nkole ki njagala osinze ng'ova ku mutima njagala osinze muwala kwali ebuwalabu njagala osinze ng'ova ku mutima omugambe nti nkole ki kankusinze katonda wange kankusinze webale yesu webale gwaze mu kyaki noyita n'abalala webale yesu webale yesu webale byabakazi abasinza webale katonda gwe adiriza abakazi ekisakyo n'abasajja webale yesu ekiro kyaleero tukole kyatulese mu mwezi ogw'omunaana yes lord ebyaddala okole ki uli emmeme eyo nga yeebaza kristo omugambe taata nkole ki nkole ki taata yes weebuuza ekibuuzo ng'okibuuza katonda wo omugambe ne mukama nkole ki mwena mwandaba nkole ki nkole ki weebuuze twaniriza mwezi omupya nga weebuuza ekibuuzo nkole ki yesu katonda wange nkole ki okujjako kusinza naye nkole ki taata webale wangi obuddewa wangi wangi yes lord lwaki tewebaza lwaki tewebaza yesu musabyako lwaki tewebaza yesu akolese omwezi gw'omunaana yakutandikira wakati oliwa wangi njagala weebuuza ekibuuzo yenna asinza erinnya lya yesu yenna atadde emmeme eri katonda ekiro kyaleero waki teweebaza mugane nkole ki nkole ki wafaawo kati oliwa webale
webale webale kulu webale webale Yesu Yesu kolechi ebyatalo kolechi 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 wewe uzachimusha na Yesu kolechi kolechi ebyatalo ovuddewa biki byakoze mu bulamu bwo kitanga akoze eki oyo kitaawe akoze eki owebuuza emmembe eyo yeebuuza ne mutuufu okole ki nange neebuuza tukole ki atusaasidde atuyisizaawo olwaleero tukole ki nze naawe olwaye nga tuzza okutandika ne Kristo. My sister, my brother, wherever you are, ekigambo kibuuza okole ki olugero lwo okole ki webale webale ssebo webale omwoyo omutukuvu twaniriza ekisa ekyo eri abakazi n'abasajja nga yeebuuza obadde gwe ssebo omukazi ng'agamba ne taata obadde gwe omukazi ng'agamba nti obadde gwe ssebo ayi Katonda omulungi omwesiga obadde gwe tukusinza tukugulumiza tukwesiga naffe tugamba olwali tutandise naawe ssebo omwezi guno gw'omunana tutandise naawe Yesu taata toleka ku mitima gyaffe osaanidde kabaka bakabaka eri abakazi abali ku bayibepaya n'abasajja ng'emmeme zaabwe zeebaza nga babuuza tukole ki otusaasidde otuleseewo otukoze bulungi Yesu webale webale gwakumya obulamu waffe webale gw'omujjanjabi webale gwatuwadde ebipya mu nda yaffe osaanidde ayi omwoyo omutukuvu osaanidde Yesu osaanidde omwoyo omutukuvu eddala okole ki lwaki tetusinza lwaki tetuweereza mu mazima lwaki tetuweereza mu mazima lwaki tetuweereza mu mazima lwaki toweereza Kristo mu mazima lwaki toweereza Katonda mu mazima webale taata webale gwe kagaba bulamu webale gwawonya obulamu kole ki webale ssebo wulira emmeme y'omukazi yeebaza Yesu wulira emmeme y'omusajja yeebaza Yesu laba emmeme ezo ezipuse mu maaso go nga ziyise mu maaso go nga zeebaza zigamba webale okoze bikulu osaanidde webale Yesu olw'ekiro kino webale olw'essaani eno webale ssebo okoze ebikulu eri abakazi n'abasajja abasinza waliwo ekisa okusinza Yesu waliwo ekisa okusinza Yesu waliwo ekisa mu kunoonya eggulu waliwo okwagala mukazi gwe tolina kyosobola kukolawo n'okusinza musajja gwe okuwayo emmeme eyo kyekirabo eky'obulamu mugambe ssebo webale oyo gw'oyagala akola ebinene ayagala omusinza oyo gw'oyagalamu ebinene ayagala omutenda webale webale osaanidde taata mateyo toyina kyosobola kola sina kyosobola kola naye okusinza koleki waliwo atakulese waliwo atandese waliwo ekigambo kya Katonda waliwo obulungi bwa Kristo yeebazibwa Mukama waffe Yesu nkwaniriza mu saaviisi n'ekisa kya Katonda kiramu eri obulamu bwaffe tusinza tugulumiza yeebazibwe Kristo Yesu akumazizaako wiiki yeebazibwe omusaayi omulamu eri obulamu bwaffe yeebazibwe nannyini kisa ku mulembe guno
omulembe guno gwa kunoonya Katonda si gwa kweraliikirira, si gwa kukwata bitagasa, naye gwe mulembe Kristo gwanoonyerezaamu abo abamwagala n'eddiza ekitiibwa eri bo. Kubanga tolina ky'osobola kukola, tulina bati Mukama akumpeera omukisa, mwereeza wa Mukama. Tolina ky'osobola kukola, my sister, my brother. Tosobola kwemazaako olunaku nga tayagadde. Tosobola kweriisa kwenywesa nga tayagadde. Tosobola kwewa mulimu ali ku mulimu ng'eggulu terikulonze. Amiina. Yeebazibwa akukuumya akwagadde, ye Kristo Yesu. Byonna bikolebwa naye Yesu yatulonda atumanyi. Eyakuyisiza mu mwezi ogw'omusanvu yagenda okugyawo ekyakwata omwezi ogw'omusanvu akikwe mu gw'omunaana. Aleluya. Eyakuyisiza mu mwezi ogw'omusanvu yagenda okuwa obujulizi mu mwezi ogw'omunaana. Eyakusomosezza, kyenjogera ku waliwo abakazi abali wano n'abasajja abajulira, eyakuyisiza mu mwezi ogw'omusanvu, tandika naye omalirize naye, ebisigadde birungi. Eyampisiza mu mwezi ogw'omusanvu yeesizaamu famire yange mwesigwa, yagenda okukwasa ku binene, yagenda okunkwasa ku kisaaki nkirabeko. Waliwo omukazi asobola okugamba Yesu nti weebale nnyo, ng'olaba ng'owulira. Waliwo omusajja asobola okyogera eri Katonda wo n'amugamba Mukama wange weebale olw'ekisaaki olw'obulungi bwo. Ensi eno yeetaaga kuyiga na kusoma. Buli lunaku ensi egenda mu maaso, naawe ogenda mu maaso. Y'ensonga lwaki ebigere byo n'amaaso go bitunudde mu maaso. Kristo atwagalako omutima omumalirivu, ne tatunulira byansi, ne tutunulira eby'eggulu. Kristo atunoonyako omutima gwe gwe yayita ku nsi eno ng'asomesa. Kyatwagalako. Ekigambo kya leero kigamba tandika ne Yesu, omalirize naye. Twakurosiize, tuli mu mwezi mupya, naawe fuuka omupya mu maaso ga Kristo. Irene, naawe fuuka omupya mu maaso ga Kristo. Mpulirayo ekisanga kiŋŋamba nti mukazi gwe agenda okomentinga nti obulamu ku famire yange kyekigenda okubeera. Agenda okusabira munno obulamu bugenda kubaawo gy'oli naye. Nti omwami wange, omukyala wange, abaana bange, emirimu gyange nginyise musaayi gwa Yesu Kristo omwezi ogw'omunaana, kyekigenda okuba. Waliwo kye twetaaga okubeera, waliwo kye twetaaga okutuukako. Buli lunaku waliwo ejjinja ery'omu nsonda eritutwala ku buwanguzi. Buli lunaku Irene weetaaga kigambo kya Kristo. Buli lunaku Mukama atunoonyaako kumanya makubo ge, mpitiro ze. Olowooza tweyambyeko okwereeta mwezi guno kisaaki? Naye eggulu likunoonya, linoonya okubaamu obwesigwa ne tubukwasa Katonda. Mukama atutunuulira buli lunaku ng'ayagala tumanye enkya. Ayagalayo abakazi n'abasajja abazuula empitiro ze, amakubo ge, ababikulirwa ekisa. Neebaza Katonda, njogera nnyo ku baana abali ebuwalabu, nina ensonga. Abakazi abali ebuwalabu n'abasajja abali ebuwalabu abawadde amaaso gaabwe Katonda beezudde. Waliwo omulala nga yakyusa n'ekkubo
nga ne walidde Uganda taliddamu kwata kkubo eryo. Era nsabira famire eyo mwokola Katonda agiwa omukisa okuwa wifi n'ogikozesa bulungi ku lw'obulungi bwa Kristo. Katonda abawa omukisa kubanga ozuuliddewo ekisa kya Katonda. Wave Uganda nga nawe teweemanyi weetegeeredde awo wooli. Kyova olaba tusaba nnyo Omwoyo Omutukuvu n'atuwa n'olunaku abalutufudde siriyasi bagenda dufunamu obujulizi. Abawala abali ebuwalabu olwaleero ebibyo bikyuse kubanga oyagadde Katonda, naawe wakyusa ebibyo ne weewaayo mu Katonda. Wave Uganda ng'oli mwenzi kaswa, ng'oli mutamiivu kaswa, omwenge waguleka, obwenzi wabuleka, Mukama akuzzizaawo kati 2 years, abalala bali mu 3 years, abalala bali mu 4 years. Bye wave no ng'okola kati bikuwunyira bubi, kati weekwasa Katonda. Katonda takolangako nsobi tutwala wantu, atutwalawo tuwangule. Waliwo omukazi asobola okugamba aleluya olwaleero ng'atandika ne Kristo omwezi omupya. Waliwo omusajja asobola okugamba aleluya leero ng'otandika ne Kristo. Kyova olaba basanyukira nnyo abawala abasheyalingira bannaabwe enjiri ya Kristo n'abasajja, kubanga kye weetaaga yetabaaze kumulisiza. Tetunnabeerako mwezi guno, tugutandise leero, naye munno waafuna ekigambo kya Kristo aga ekitegeeze byali bikutte byange yalinze kati kantambule ne Yesu. Era buli lunaku waliwo abawala abayita bannaabwe mu kyaki, olwaleero nga buli lunaku akuwa obujulizi ne byaloosa abigamba. Omanyi lwaki? Akulaba ng'ettabaaze yamumulisiza okulaba ekisa kya Katonda. Aleluya. Guno omwezi tuzze kulangirira ekigambo mu maanyi. Tandika ne Yesu, tubaako kye weeraliikirya 24. Mu trustinge n'oyo omusajja gw'onoonyesa amafumu, ebisigadde birekere Kristo. Tandika na Yesu. Bw'onootandika ne Yesu, ebisigadde bigenda kwekola byokka kubanga waali mwesigwa. Eno entebe gyentuddemu si yange, ya Kristo. Wano olaba we tuweerereza, tuwaawo ekitiibwa kubanga si waffe. Era atudde alamula ekkanisa, ayogera eri ekibiina. Tigwe abadde yeeraliikiridde, tandika naye. Abadde aweddemu si bitandika naye. Ebitaabadde bujulizi mu gw'omusanvu bigenda kubeera obujulizi mu guno omwezi. Ogenda kujulira Kristo olw'obulamu obulamu bw'akuwadde. Ogenda mujulira olw'ebirungi by'aleeta, by'otakwatangako n'amasoko bye gatalabangako. Waliwo abakazi nga guno omwezi gugenda okulabako kaadi y'emmotoka ngeri mmanyago. Waliwo abakazi n'abasajja ng'ogenda kulaba ku kyapa mmanyago. Waliwo abakazi abagenda okulaba nti mukwano gwange nga waliwo amwatulirako obulungi. Waliwo abakazi abagenda okulaba visa zaabwe ne tiketi. Waliwo abakazi abagenda okulaba ebyapa. Waliwo abasajja abagenda okulaba ebyapa. Waliwo abakazi abagenda okulaba obuwanguzi kubanga batandise ne Kristo. Waliwo abakazi abagenda okulaba lizaati ennungi n'abasajja abagenda okulaba lizaati ennungi. Waliwo anointing ya Katonda egenda okutomera kubanga otandise ne Kristo, otandikidde mu musaayi. Waliwo omuliriza ali mu kyaki olwaleero, Eve ng'olwaleero bw'ogenda okulaba ekisa kya Katonda nga kikola ebinene eri obulamu bwo. Guno omwezi gwa kulaba binene, guno omwezi gwa kwesiima. Tandika ne Kristo. Ogenda kuwulira a proposing. Waliwo ekisa kya Katonda buli wotandika ne Kristo. Mbadde ne mukyala muliira n'abeerako akantu kampereza ku social media, nangalaba akantu ako nenkalaba kadde ka dakiika 11.
kale singa mbadde mumanyi namba yange saali kakuweereza mukazi gwe musajja gwe ne kasita mumanyi ya WhatsApp anakasaba mukyala mulira agenda kamuweereza. Kiki kye bayita okutambula ne Yesu, okutambula mu musaayi gwa gweggulu. Bw'oyiringisa omwezi gwo mu musaayi kye kibeera okulamu bwo. Yesu atambula naawe atandika okukulagirira buli kimu, omusaayi gwe gukukulembera. Gukuwonya n'abatemu, gukuwonya n'abalogo b'oku kyalo. Bwe tutandika ne Kristo tumaliriza naye nga tulina obujulizi bwe abugaba. Amina. Yesu Kristo yeebazibwa. Nina kye mpulira Mwoyo Mutukuvu ky'aŋŋamba. Omukazi ali wiringi okikola, n'omusajja ali wiringirira okikola, Mukama agenda kuwa ky'osabye. Njagala weeyimbeko oluyimba olulungi lwa ddakiika emu oba bbiri, weeyimbeko oluyimba olulungi. Owulira? Mukazi gwe owulira, musajja gwe owulira. Njagala weeyimbeko ky'oyagala. Eggulu ligenda kikola nga bw'otakisuubira. Weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi. Njagala weeyimbeko ebirungi nga biri mu guno omwezi. Weeyimbeko ebirungi. Mukazi gwe musajja gwe weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi. Leero weeyimbeko ebirungi. Wabeewo omukazi n'omusajja yeeyimbeko ebirungi. Gwe bennyini akamako kakuyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi. Mulokole weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi. Mulokole weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi. Yes. Weeyimbeko ebirungi. Eri omusaayi gwa Kristo Yesu. Weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko embaga. Weeyimbeko obuwanguzi. Mwezi mupya. Weeyimbeko. Weeyimbeko. Ayi Katonda omulungi ssebo nange neeyimbako ebirungi. Bayibe empaya njiyimbako ebirungi ssebo. Yes. Weeyimbeko ebirungi ssebo nnyabo, weeyimbeko ebirungi. Olwaleero mutandika ne Kristo nga weeyimbako obuwanguzi. Nga weeyimbako obulamu ssebo, neeyimbako obulamu taata. Nannyini eggulu, nannyini oyinza. Osaanidde. Weeyimbeko obuwanguzi ssebo nnyabo, weeyimbeko ebirungi. Bw'abadde yeeyimbako amaziga, weeyimbeko obuwanguzi. Weebale Yesu, weebale Mwoyo Mutukuvu. Weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko omukisa gw'eggulu. Weeyimbeko omusajja gw'omukazi gwe, weeyimbeko. Wabeewo omukazi eyeeyimbako, wabeewo omusajja eyeeyimbako. Owulira? Weeyimbeko. Wabeewo omukazi eyeeyimbako taata. Taata alisiivinga buli mukazi n'omusajja eyeeyimbako. Eyeeyimbako obuwanguzi, eyeeyimbako omukwano gw'essebo. Eyeeyimbako ekisa kya Katonda. Ayi kabaka osaanidde. Eri abakazi n'abasajja beeyimbako obuwanguzi n'ekisa kyo n'amafuta. Weeyimbeko, weeyimbeko. Weeyimbeko ebirungi ebiva eri Kristo Yesu. Weeyimbeko. Ky'oyimba ogenda kiraba. Olwaleero luwandiike nti neeyimbako ebirungi nga lumu ogw'omunaana. Wangi. Ayi Katonda omulungi omwesigwa, neeyimbako ebyekisa ebiva gy'oli nannyini buyinza. Weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi mu mwezi guno omupya, weeyimbeko obuwanguzi. Weeyimbeko okuyitimuka. Wali. Wabeewo omukazi n'omusajja yeeyimbako obuwanguzi, obulamu, emirembe gya Katonda. Weeyimbeko birungi omulabe yafudde. Weeyimbeko ebirungi obuwanguzi, ekisa kya Katonda. Emyaka, weeyimbeko emyaka. Ayi kabaka neeyimbako emyaka. 120 mu maanyi. Emyaka 120 eri famire yange. Musajja gwe weeyimbeko ebirungi. Abakazi bwe batuuka mu mbeera ey'okuwangula nga badduka ku layini, bw'asigaddeko weeyimbeko ebirungi. Kyekisa ky'olimu, weeyimbeko ebirungi. Weeyimbeko ebirungi mukazi gwe, musajja gwe asigadde ku layini, lemerako amannyo. Obeeko ky'oyimba, eggulu liri mu kikola kati. Yes Lord.
Ayi kabaka kosanidde kwagaba emyaka tuwa emyaka bayibe faya tuwa obujulizi buli lunaku taata tweyimbako omukono gwo gw'ekisa gubeere nga gidde tuli obukuumi bw'essebo bwe tuyita mu mayumba gaffe taata tweyimbako obukuumi n'ekisa kyo mukazi gwe weeyimbeko embaga weeyimbeko abaana weeyimbeko feva ya katonda musajja gwe weeyimbeko obuwanguzi bwa katonda promotion from God himself weeyimbeko obulamu weeyimbeko omukisa gwa katonda ogwo guyita ne mu bisenge ogwo gutambulira mu mpewo weeyimbeko obulamu weeyimbeko omusaayi omulamu taata neyimbako amawugu amalamu neyimbako omutima omulamu neyimbako ebyomunda ebiramu byonna ssebo neyimbako double blessing neyimbako emmotoka kitange neyimbako amayumba neyimbako ekisakyo neyimbako faamu ezirimu ebisolo nga nabyo gwobipadde ssebo weeyimbeko wabeho omukazi eyeyimbako wabeho omukazi ayimba ku baana be ku mwami we ku baana be yes lord ku business weeyimbeko amagezi Sulemaani bwe yalaba ekirala ye yasaba amagezi ng'alaba byonna we biri wabeho omukazi n'omusajja yeeyimbako obuwanguzi yeeyimbeko omukono gwa Kristo okubeera ku ye okuwonyezebwa kw'eggulu taata neyimbako okuwonyezebwa kw'eggulu ekiro kyaleero mu linnya erya Yesu mukazi gwe weeyimbeko ekyo ky'oyagala musajja gwe weeyimbeko ekyo ky'oyagala mukazi gwe weeyimbeko okubeera n'omusajja nga toli second wife wabeho omukazi eyeeyimbako obutaba second wife yes lord webala omwoyo omutoko weeyimbeko ensi katonda agikulaze katusaba amagezi weeyimbeko amagezi wewale weeyimbeko bako kye weeyimbako kwali ku Bible Empire ekiro kya leero olwaleero lumu weeyimbeko essanyu weeyimbeko ekisa weeyimbeko omukwano gwa Kristo weeyimbeko okulagirirwa kwa Kristo weeyimbeko akukulemberenga emisana n'ekiro bako kye weeyimbako nga kyaggulu mukazi gwe weeyimbeko obufumbo butukuvu musajja gwe weeyimbeko ebyamaanyi weeyimbeko projekiti ennene wabeho omusajja yeeyimbako projekiti ennene nga bwe mbyogera bw'abimpa weeyimbeko omukyala mulira yeeyimbako ki owa Julia yeeyimbako ki owa Maria Tafala yeeyimbako ki weeyimbeko obulamu weeyimbeko obukuumi bwa Katonda ayi Katonda omulungi taata tweyimbako obukuumi bwo ayi Katonda omulungi omwesigwa tweyimbako empewo ennamu eva gy'olissewo weeyimbeko connection mukazi gw'omusajja gwali ku Bible Empire this is your night my sister my brother this is your night weeyimbeko yimbako ku baana bo ku mwami wo ku mukyala wo maama wo taata wo baganda wo bayimbeko ebirungi eggulu ligenda kukola bulungi wali asani weeyimbeko eddembe ly'eggulu weeyimbeko connection Bible Empire weeyimbeko connection sebo tuyita connection okuva mu nsonda ennya ez'ensi ayi kabaka bakosanidde gwagaba connection taata tuyimba omukono gwo gw'ekisa gubeerenga ku Bible Empire buli mukazi n'omusajja ajjanga wawone alabenga ekisa kyo alabenga omukono gwo ayi Katonda omulungi omwesigwa tuyimba ekisa kyo ku bakazi n'abasajja ku baana b'abakazi n'abasajja ssebo tebalabenga omukono gwo musajja gwe weeyimbeko leero lumu ogw'omunaana baako kye weeyimbako nga kirungi nga kamako ke kakyatudde my brother my sister weeyimbeko obuwanguzi obuva eri Katonda we yakutonda akumanyi kati aliiza akamwako katulenga weeyimbeko mugambe taata neeyimbako kino nkyeyimbako weeyimbeko oluyimba olujja kubanga oli mwezi omujja weeyimbeko ekigambo kya Katonda weeyimbeko omukono gwa Katonda baako kye weeyimbako ekiro kyaleero weebakaki mukazi gwe musajja gwe weebakaki buukabuka gwabaddemu otulo baako kye weeyimbeko connection
weyimbe kama taka, weyimbe kama yumba. Musajja kwe weyimbe ko obulamu, weyimbe ko obulamuzi. Waliwo abasajja abalina okweyimbako n'emikwano, weyimbeko omukazi omulungi ate Katonda. Weyimbeko. Tambula mu nyumba yo nga weyimbako. Wali mu nyumba ali ku mulimu tambula nga weyimbako. Wayinza okuba nga wotusa kwatula leke meme ye yatule. Bako kyoyimba, yimba embaga, yimba obufumbo obutuku, yimba amaka amalungi. Yes. Webale. Namukose bako kyoyimba. Sara na Maganda bako kyoyimba. Yes, Farinda bako kyoyimba. Yimba sente, ita sente. Ita dollar, ita pound. Oba bajama nibakwata sente kibaziyita batya euro. Yimba euro. Abali bewala bo muyibetira. Abe South Africa rand, abe Uganda shilling. Na yata Uganda dollars zibeerawo. Ita sente gwe yimba sente. Yimba sente mu nyumba yo. Yimba sente mu nyumba yo. Yimba mamotoka mu parking yo. Bako kyoyimba mwezi guno mupya nga kamako ke kayimba sebo nyabo. Bako kyoyimba Katonda ali mukiga wakati. Amafuta anointing etambula. Ke kabete kyoli mu kuyimba atali mu service okoze bubi nnyo. Yimba euro. Yimba ekisa kya Katonda. Yimba emyaka. Bako byoyimba nga big project ngozimba mu nyumba wotabiraba. Yimba wotabiraba nga tonna bikwata nako. Yimba billions za sente. Sebo zensi yimba mulinye lya Yesu mwana Katonda mulamu. Sebo nyimba billion. Tata nyimba billion. Mulinye lya Yesu mwana Katonda mulamu. Obigaba. Webale. Bako kyoyimba mumanya kwa moyo mutoko. Mama. Yimba okubeera first wife. Ate second wife. Ate asembayo nga yegwe omuntu omu. Yimba ekyo kiyimba nnyo. Mwana wange ayirinira kukiyimba nnyo mugambe sebo zegebeera first wife. Ate nembeera nga yasembayo. Wabeho omukazi ayimba project ennene eggulu liwulira mwezi mupya. Oli mwezi gwa kwesiima yimba. Yimba tebinaggwayo yimba. Omuyaŋŋamba tebinaggwayo waliwo n'abali mugira balimba batapetepete kati oyimba kyekyo. Yimbira ddala gwe pamusanya. Yimba obwavu obugobere ddala bulijjo oyogera bwogere. Naye olwaleero yimba obugagga. Bulijjo okamba banange ndi mwavu oyimba buyimbi. Banange obwavu bunnuma. Leero yimba obugagga mukazi gwe. Abadde alangirira obwavu leero yimba obugagga. Wabe wayimba obugagga. Yimba ebipya. Sebo yimba ekipya mu bulamu bwange. Yimba ekipya sebo. Nanyina ekisa yimba ekipya. Osalidde omwoyo omutukuvu yimba ekipya. Wabeho omukazi ayimba ekipya. Wabeho omusajja ayimba ekipya. Yimba omukwano ebipya. Yimba obuwanguzi obupya. Yimba okwagala kwa Katonda okupya. Yimba mwezi omupya. Leero lumu yimba bipya eri Kristo. Nambemu mugambe bipya. Olwali nambemu mugambe bipya. Bako kweyagaliza ekipya. Webale. Wamagwe yakatakulayo. Nawe aseyalize yimba ekipya. Yimba ekipya. Yimba amagezi eri abaana. Yimba obugabirizi eri abaana. Webale sebo. Olwaleero goba endwadde mu nyumba yo. Oyimba obulamu awo. Oyimba emirembe. Bako kyoyimba olwaleero. Yimba obuwanguzi buli wonooyitanga. Yimba obutuuze bw'ensi eyo. Ayi kabaka tuyimba obutuuze bw'ensi za Amerika, Bungereza, Germany, Netherlands, Banji, Sweden, Denmark. Yimba. Kyoyagala okimanyi gwe abakiyimba akamwako katule. Yimba okuzimba, yimba ebizimbe binene, yimba apartment. Waliwo Mukama yakuwa amaaso gaagala ozimbe. Yimba ng'omugamba taata nyimba obuwanguzi. Yimba bizinesi empya. Yimba amagezi amapya. Yimba okusumululwa okupya. Yimba okutuuka okupya. Yimba emirembe ku Uganda. Ku nsi yo. Webale Yesu. Webale omwoyo omutukuvu leero nga lumu tutandise naawe. Yimba oluyimba olupya nga luva ku meme eyo.
olwaleero yimba yo luyimba lwe luno mugambe Yesu nsaze eddiiro ekika kyewaffe nkivuddemu ekyowaako ekyobuloko nyingire ekika ekyobugaga ekikyo taata wabe omukazi ayimba omugambe nsaze eddiiro Yesu nsaze eddiiro ekika kyawalangira tekiddamu okundaba ekika ky'ababiito tekiddamu okundaba ebibadde binoonya nga byababiito myezi luse misinde ddala wabe omukazi agamba ekika ky'engabi nkidduse wabe omusajja agamba nyimba oluyimba nyingire ekika kyejjajjaffe Ibulayimu Isaaka ne Yakobo omusaayi gwa Yesu Kristo y'endagaano ennamu ey'obulamu bwange. Yes. Yimba. Yes, Lord. Webala mwoyo mutukuvu ssebo tusiimye ddala webala omwoyo mutukuvu abeera walibeerawo mirembe gyonna alagirira abaana b'abeesigwa bamunoonya buli lunaku omukazi gweyimba promotion waliwo promotion ekusemberedde waliwo ekisa ekikusemberedde waliwo okuwonyezebwa kusemberedde musajja gw'omukazi gwe kabaka tukwebazananyini kisosanidde taata tuyimba obulamu tuyimba obulamu tuyimba obukuumi obulamu tuyimba obukuumi obulamu ssebo tuyimba obuwanguzi taata tuyimba ekisakyo tuyimba omukwano gw'emirembe n'emirembe amiina tuyimba amafuta go ssebo okukanga ku Bible Empire emirembe n'emirembe amiina tuyimba ekisakyo ly'abakazi n'abasajja ssebo bwe banajjanga ku Bible Empire banasangangawo omukono gwogo ogusaasira oguwonya ogusumulula ogulagirira okutuusa mangu ddala ayi kabaka ssebo tuyimba obutukuvu n'obutuukirivu tuyimba amazima g'eggulu ge galibeera ku Bible Empire emirembe n'emirembe amiina ogw'omunaana guno tuyimba ekisakyo n'obulungi bwo okubeera eri abakazi n'abasajja ssebo abo abeewaddeyo okuyimba omukono gwo abeewadde ne bagamba nti olibeera muweezi waabwe emirembe n'emirembe amiina ssebo tuyimba okwagalako n'ekisakyo eri abakazi n'abasajja tuyimba obulamu ssebo eri mukyala muliira eri mwami muliira eri abaana baffe bonna abali ku Bible Empire n'abali ewaka ayi kabaka ssebo tuyimba emirembe gya Katonda kabaka ssebo tuyimba nti abo balyogera naffe Mukama olibawenga ekisa abo balijja nga banoonya ffe taata tebalisangawo ffe balisangangawo gwe yennyini Yesu akola ebyewuunyo akola obujulizi ssebo abalyogeranga naffe ssebo balisangangawo omukono gwe ssebo osaanidde oyimba ki nakibuka oyimba ki Florence Martin oyimba ki I didn't love oyimba ki Julie Kabuye oyimba ki Nampigi oyimba ki Kisakye Joan oyimba ki mukazi gwali mukamoli musajja gwali mukamoli oyimba ki Namukosi oyimba ki webala Yesu Saba Namaganda oyimba ki mukyala muliro oyimba ki mukazi gwo musajja gwali mukamoli oyimba ki eggulu likulaba bamalayika bakulaba oyimba ki litwala ekyo ky'oyimba Molino oyimba ki Namutebi oyimba ki olwaleero oyimba ki eggulu libuuza lalala oyimba ki Yes Lord webale Yes oyimba ki oyimba bugagga Mukama akuwe Mukama akuwe buli kyoyimba eggulu likulewo likuwe buli kyoli mu kuyimba mukazi gw'omusajja gwe kyoli mu kuyimba eggulu likikuwe buli mukazi n'omusajja ali mu kuyimbako oluyimba mu mwezi guno omupya eggulu ligulewo likikuyire nga kyasussa ayi kabaka ssebo buli mukazi n'omusajja ali mu kuyimba taata ekisakyo kiyire omukazi oyo ayimba omusajja oyo atenda agambye nti tandika na Yesu kanyimba oluyimba olujja nze abadde ayimba oluyimba olw'okulemera kanyimba oluyimba olw'obuwanguzi osaanidde omwoyo omutukuvu nannyini ekisa tukusinza tugulumiza mu maanyi tukuddiza ekitiibwa n'amatende eri abakazi abayimbako oluyimba olw'obulamu abayimba ku bantu abo oluyimba olw'obulamu bako oluyimba lwoyimba nga lwabulamu eri efamireyo eri abaana boyimba yimba obuwanguzi gwabadde bweyita ow'olutwe ng'ogamba gwoli wa lutwe yimba omukisa bako ekintu ky'oyimba gwabadde agamba ndayika nina olutwe yimba ng'omuntu gwasinga okwagalwa weyimbako oluyimba olulungi webala yes webala omwoyo omutukuvu weyimbeko Yesu awulira weyimbeko eggulu liwulira weyimbeko mukazi gwakyeralinze musajja gwakyeralinze ngenda kuyimbako oluyimba mu maanyi yes
kabaka ssebo nanyini buyinza wulira ebigambo byange ebiva ku mmemme yange buli mukazi ssebo buli musajja asharinga Bible Empire taata yegwagaba obulamu yegwagaba ebiramu ogaba obulamu ogaba ebiramu taata mpita ebiramu mpita obulamu mpita ebisanyusa mpita obuwanguzi mpita anointing ya Katonda eyikira buli mukazi n'omusajja asharinga enjiri ya Kristo ayongerayo ekigambo kye Mukama Katonda omulungi taata mmanyi ng'ompulira ng'ompulira bulijjo taata mpulira buli mukazi n'omusajja ng'omuyira obujulizi obubavulo eri omukazi n'omusajja nyimba embaga nyimba feva nyimba sipiidi ya Katonda eri omukazi n'omusajja leero nyimba sipiidi leero okuyimbako sipiidi Mukama kuwe sipiidi byonna bikole mu sipiidi ekisa mu sipiidi wotuuse okufuna ekyo kyoyagala kijje sipiidi sipiidi yeggulu sipiidi yeggulu sipiidi yeggulu sipiidi yeggulu ekwambaze feva obuwangazi bwa Katonda. Yes Lord webale sipiidi buli mukazi ali ku Bible Empire yakutiye sipiidi buli kyosaba sipiidi buli musajja aliko kuyita sipiidi byonna byosabye Mukama biteekako sipiidi ze kuyimbidde sipiidi Mukama biteekako sipiidi. Yes webale omwebutuku sipiidi buli kyosabye buli kyoyimbye sipiidi buli kyosabye buli kyoyimbye sipiidi ekiro kyaleero kibeere sipiidi Mukama buli kyosabye ku Bible Empire kikuwe sipiidi akiteekako sipiidi yeggulu kituke sipiidi tekirwa ennaku 21 eza Daniel naye ku luno kijje sipiidi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu sipiidi nkuyitire sipiidi mu nsonda zennya ez'ensi nkuyitire sipiidi ya Katonda. Sipiidi ya Katonda buli mukazi ali mu kusaba buli musajja ali mu kusaba ali mu kweyimbako luyimba sipiidi byonna bijje sipiidi. Mukama kuteekeko omwoyo wa sipiidi ebyo bireko omwoyo wa sipiidi ekiro kyaleero sipiidi kapita gye sipiidi omwami agye sipiidi abaana bagye sipiidi ozimbe sipiidi ove mu bupangisa sipiidi owangule sipiidi Katonda akugaggawaze sipiidi yennyini akuwe sipiidi ya Katonda ebeere ku bulamu bwo akununule sipiidi omwoyo akugyeyo sipiidi akulongose sipiidi akulokole sipiidi ekiro kyaleero sipiidi ya Katonda ekuliraana ekujjule olye sipiidi onywe sipiidi Mukama mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu mpita sipiidi eri abakazi n'abasajja bali ku Bible Empire ya sipiidi ya Katonda ekisa kya Katonda mu sipiidi obuwanguzi bwa Katonda mu sipiidi buli mukazi n'omusajja nga wasekererwa owangule mu sipiidi otuuke mu sipiidi ekisa kya Katonda kikubeereko sipiidi okwagala kwa Kristo kukubeereko sipiidi gwabadde asekererwa gwobabika obeereko sipiidi obulamu bwo obuddewo sipiidi paati obeereko ekisa kya Katonda sipiidi Bible Empire sipiidi mukazi gw'obukumi bwobeereko sipiidi Bible Empire yebeereko obukumi bwa sipiidi obuwanguzi bwa sipiidi emirimu gyo gibeereko sipiidi ya Katonda. Pita sipiidi sipiidi anointing sipiidi Kristo yennyini akole sipiidi okwagala kwe kubeere sipiidi omukono gwe gubeere sipiidi obuwanguzi bwe bube sipiidi wonna bwe wali wakugaliranga wabaddewo enzikiza wabeerewo sipiidi ya Katonda mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu sipiidi ya Katonda ekisa kya Katonda kibeere sipiidi okwagala kwa Katonda kubeere sipiidi mpise sipiidi ya Katonda mu mannya g'Omwoyo Omutukuvu ewabadde enzikiza wabeerewo ekitangala sipiidi wabeerewo okwagala sipiidi buli ewabadde endwadde nga zalemera mu musaayi gwo wabeerewo sipiidi ya Katonda ewonya buli mukazi n'omusajja mpita sipiidi ekisa kya Katonda sipiidi okwagala kwa Katonda sipiidi amaanyi ga Katonda gakulira ne sipiidi ekitanda kyo kibeereko sipiidi ya Katonda omukono gwa Katonda gukujjanjabe sipiidi omukono gwa Kristo gukuwenye sipiidi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu ekisa kya Katonda kikole sipiidi alabosete yandalaba mukyala mulira jangu nyambeko ekisa kya Katonda sipiidi okwagala kwa Katonda sipiidi ekisa kya Katonda sipiidi n'omukono gwe sipiidi
yangu ya speed Yesu yangu ya speed wagamba tukuwe emirimu nawe onogikola mu speed naffe tuyita speed ebereri abakazi n'abasajja speed abawala bafumbirwe speed abasajja bawangule speed abakazi batuuke speed omukono gwa Katonda gukole speed buli mukazi n'omusajja wangule speed musajja gwe watuuka mu mirembe ekyo yakalako speed Katonda akole speed olwaleero nga lumu speed ya Katonda ekisa kya Katonda okwagala kwa Katonda kubeere speed eri obulamu bw'omukazi n'omusajja speed ya Katonda ebeere eri obulamu bwo ebeere eri obulamu bwange famire yange ebeere mu speed okuwonyezebwa speed obuwanguzi speed ekisa kya Katonda kibeere speed ku buli mukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu ayi kabaka sebo mpita speed mu linnya erya Yesu okole speed sebo owangule speed sebo eri abakazi n'abasajja mpita speed mukazi gwe yambale ozale speed otuuke speed Katonda omulungi omwesigwa akole speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu speed ya Katonda njiyise eri obulamu bw'abakazi n'abasajja njiyise eri obulamu bw'abakazi n'abasajja yes obulamu bw'abakazi n'abasajja mpita speed Katonda omulungi akole mu speed akuwanguze mu speed yes Lord thank you very much God bless you Amen. God bless you God bless you Amen. Hallelujah mukama akole speed ekisate kibeere mu speed okwagala ko kubeere mu speed owangule mu speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu twebaza Katonda tukulumisa Katonda tusinza Katonda twebaza Katonda mukama akuwe speed muwala gwe watuuka emyaka egiri mu speed Katonda akole mu speed ekisa kya Katonda mu speed okwagala kwa Kristo mu speed omukono gwa Katonda mu speed obulungi bwa Kristo mu speed okwagala kwa Katonda mu speed guno omwezi omupya owangule mu speed okwagala kwa Katonda kukulabye speed kukuzaze speed ofune olubuto mu speed okwagala kwa Katonda kukutuze mu speed omukono gwa Kristo mu speed amaanyi ga Katonda mu speed olwetandise ne Yesu Kristo tunamaliza ne Yesu Kristo ng'akoze ebya speed eri abakazi n'abasajja mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu nkuyitira speed ya Katonda nkuyitira omukono gwa Katonda ogukola mu speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu mpita speed eri obulamu bwo mpita speed eri Bible Empire eri omukazi n'omusajja mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu buli kyonoonya kibeere speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu wabeerewo speed wabeerewo speed eri obulamu bw'omukazi n'omusajja ku mirimu gye wabeerewo speed mu bizinesi zo wabeerewo speed bizinesi yeddewo mu speed bizinesi yeddewo mu speed bizinesi yeddewo mu speed bizinesi ye yali yakolapusing eddewo mu speed ayi kabaka sewo kapita we yali yaggwawo omukuŋŋanye mu speed eggulu limukuwe mu speed mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu mukazi gwe atatandikanga ku bizinesi musajja gwe atatandikanga ku bizinesi otandike mu speed ate kulaakulakane mu speed Katonda agisimbe ku lwazi kubanga ogisabye mu speed owadde ekiseera n'onoonya Katonda n'onoonya amanyisa ga Kristo leka speed ya Katonda ekuliraane mu byokola mu byolya mu byonya mubeere mu speed ya Katonda esinkana obulamu bwo esinkana emikono gyo esinkana amagulu go ovuge emmotoka mangu ozimbe mangu ogule amataka mangu okulaakulane mangu mu speed ya Kristo mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu pisa speed ya Katonda eri abakazi n'abasajja mu linnya erya Yesu Hallelujah Hallelujah webale omwoyo omutukuvu tukusinza tugulumiza nebaza Katonda eri abakazi n'abasajja abawuliza omwoyo kyagamba ekkanisa twabadde mu saabisi eggulo wano n'agamba agenda kukola ebibi olwaleero twebaza Katonda olw'okuba oli mu kyaki ndi mu kyaki agenda kukola mu speed mu linnya erya Yesu agenda kutereereza relationship yo mu speed mugenda kwanjula mu speed mugenda kuwangula mu speed ogenda kuzaala mu speed omusajja agenda kwewuunya ng'ozaala babiri mu speed Haleluya n'omusajja azimbe mu speed Amina Yesu twebaza tutandise naye akola ebya speed bagenda kwanjula oba mugenda kuzimba oba ogenda kulaakulana oba ogenda kuwona mu speed kubanga onoonya Katonda ogenda kujjukira bwoti nga nawe temanyi kyakubaako munange nga bakwanjula ng'omusajja alina ekyamugwako omwoyo omutukuvu agenda kumubuzaako emirembe omalirize nga kyekyo Haleluya Yesu Kristo yebazibwe mulokole tusinza Katonda ti bino byebiro byaffe Amina Yesu Kristo yebazibwe tusinza Katonda kyoyagala kya sipiidi watuuka mu myaka gyakyo katulina kusaba sipiidi ebibadde bibuzaabuza omwami oba omukyala oba emirimu gyo bigite mu sipiidi owangule mu sipiidi
waliwo abawala olwaleero nga weetaaga sipiidi ya katonda egwe ku musajjawo oba omusajja ajja kwagale mu sipiidi akwanjule mu sipiidi ogenda okwekanga ng'oli mu masoni mu sipiidi mu sipiidi waliwo sipiidi gye weetaaga watuuka dda mu myaka egizaala kati kristo alina kuzaaza mu sipiidi aleluya watuuka dda emyaka egiva mu bupangisa kati kristo alina kukolera mu sipiidi mwagala akolere mu sipiidi wewe eri akole sipiidi weetaaga sipiidi ya katonda oli mu myaka bw'oba ovakedde wayengera bw'oba ffene wengedde bw'oba ovakedde onyeenya leka tukkirize katonda mwezi guno omupya yatugambye nti guno mwezi gwa kwesiima nnyebo ogenda kwesiima sebo ogenda kwesiima gwakkiriza kristo wobadde olaba ebizibu leka wabeerewo sipiidi obulamu bwo bugenda kuwona mu sipiidi bugenda kustabilizinga mu sipiidi patrick owulidde muliira bugenda kustabilizinga mu sipiidi kubanga oyisa sipiidi eri amawugwe eri omutima eri endaayo musajja gweyita sipiidi mukazi gweyita sipiidi katonda atereze n'abaana mu sipiidi luno olwepene oluddako ogenda okuwulira nga weepenera ddala yesu kristo yeebazibwe waliwo olwepena lwetaaga muwala gwe mukazi gwe weetaaga olwepena lwa kristo ogenda okugamba nti maama neepena n'abantu batandika okulaba ewe canada nti weepena ejjamani batandika okulaba nti weepena uganda batandika okulaba nti gundi yeepena nno benjogera okwepena mukumanyi gwe gundi omanyi okwepena waliwo sipiidi gyoyagala weepeneremu mulini omanyi okwepena weetaagayo olwepena ensi egenda okugamba nti gundi yeepena bagambe saabapenyi aliwa nti saabapenyi oli gola bayitawo mu motoka awo nkusabira ekisa mu sipiidi leero olumutandise ne kristo mwepene mu sipiidi waliwo ekisa kyoyagala ssebo nnyabo noonya katonda yagala katonda toliwo ku lulwo yeebazibwe kristo yesu waliwo olwepena waliwo ekisa kya katonda ekigenda okuteeka mu bintu nga naawe tomanyi nga buli oyita bagamba maama wuyazze yesu kristo yeebazibwe asinzibwe omulungi nanyini kisa nanyini ggulu agulumizibwe kabaka bakabaka nanyini kisa amiina leero lumu tutandise ne yesu tulina kumaliza naye nga buli mukazi n'omusajja alina obujulizi leero lumu tandika ne kristo akwe sipiidi bannange kansale ne ku ddoboozi buli mukazi n'omusajja ali ku bayiba empaya shuwale weetaaga sipiidi financially spiritually n'obulamu weetaaga sipiidi omulogo agenze mu sipiidi kubanga oyita ekisa kya katonda mu sipiidi omulogo akuviire mu sipiidi kize buli mulogo eyali yayimirira mu kkubo lyo abadde akulangirirako obubi nangirira ekisa kya katonda gwe patrick muliira gwe famire ya muliira omulogo yenna abadde akutunuliza eriisa ebbi olwaleero nangiridde omukono gwa katonda gudduka sipiidi gumutwale sipiidi gumukuba ekigeri sipiidi alirokokera eyo mukazi gwe gwogambye eki gwe musajja gwogambye eki buli eyali yayimirira mu kkubo lwo eno empewo eri mu kuyita eri mu kkunta emukunze sipiidi
Uganda waliwo empewo eri mu kukunta kiraka kiri ku Africa naye n'empewo ekunse omubi emukunse speed agenda okwekanga nga gyali n'olulimi lw'oboogera tamanyi. Yesu Kristo yeebazibwe atenderezebwe. Waliwo ky'oyagala kugonza eggulu likitwale speed kive mu kkubo ly'okwata obujulizi. Buli ekyayimirira mu kkubo lyo okuva olunaku lw'enkya nga bbiri nga gwoli Uganda mugambe ssebo kunsa twala toyisa mu kibyo kyange twala wala. Buli ekibadde kyakunsa omukisa gwo nga kyayimirira ku nnyumba yo mu kkubo ly'omutambulira Katonda akunse atwale wala y'amanyi gy'aba atwala. Kyeweetaaga kati weetaaga speed. Byotaafuna mu gwasooka paka mu gw'omusanvu tuli mu gwa munaana tubulayo emyezi eno omwaka gugweko gwa munaana gwa mwenda gwa 10 na mu myezi emeka gino naye weetaaga speed. Omubi wabadde yakulemesa okutuuka mu guno omwezi gwa leero wamma Mukama abikumpere speed nanga abimpe speed. Byonna ebitataganyiza obulamu bwo ne biremesa ebibi okutambula obulungi weetaaga speed. Nyetaaga speed. Haleluya. Buli ekyatwala ebibyo Maureen nga kyabitwala mu speed nga ogwo bikuŋŋaanyiza ebbanga Katonda abikomyewo mu speed. Nga gwe wakuŋŋaanyiza bbanga kyo ne kibitwala mu speed. Katonda abize mu speed emirundi 4 nkikusabidde kikubeeko. Buli ekyakunsa ebibyo amamotokako emirembe gyo okuzaala Katonda abikomyewo emirundi eki. Kikusabidde kikubeeko mukazi gwandaba musajja gwandaba. Amiina. Kyabikunsa omulundi gumu naye Katonda kabikomyewo emirundi 4. Ekyatwala emmotoka y'emu Katonda akomyewo 4. Ekyakulemesa okuzimba ennyumba emu Katonda akuwe kubeera apartment 4. Mulowooza tuli mu muzannyo. Eyakulemesa okufumba ku luno embaga yo kekubiseemu eyiye emirundi 5 nkyongeddeko. Embaga yo kebeereko ekitiibwa kya Katonda emirundi emeka? Mukazi gwo oli mu kyaki ebiri mukulu opaye wa Katonda byebyo byoliraanye bikoze endagaano ne Katonda biwuliriza ebigambo bino bigenda kulumiriza eggulu paka ng'obifunye mu linnya lya Yesu. Amiina. Haleluya. Yesu Kristo yeebazibwe. Okimanyi tuli mu Luka 12:29. Haleluya. Tuli mu Luka 12:29. 29. Luka 12:29. Nammwe temunoonyanga kyemunaalya oba kyemunaanywa so temubanga na mwoyo gubuusabuusa kubanga ebintu ebyo byonna ebinoonyezebwa amawanga ag'ensi naye Kitammwe amanyi nga mwetaaga ebyo. Naye Kitammwe amanyi nga mwetaaga ebyo. Kakuddiremu mpomesa Oluganda gift. Nammwe temunoonyanga kyemunaalya oba kyemunaanywa
So temubanga na mwoyo gibuusabuusa kubanga ebintu ebyo byonna binoonyezebwa amawanga ag'ensi naye kitammwe amanyi nga mwetaaga ebyo ekituleeta mu maaso ga Kristo kitaffe amanyi nga twetaaga naffe ne tumugamba tutandise naawe kubanga omanyi twetaaga tutandise naawe ate tujja kumaliriza naawe Katonda akimanyi nti tulina abalabe akimanyi twetaaga obukuumi era abutuwa twebaza amanyi tulina okulya tulina okunywa tulina ebyamawanga bye twagala n'amawanga bye ganoonya oba abamawanga bye banoonya Katonda abimanyi nti naffe bitunyumira era tubyetaaga akimanyi omwana w'eggulu omwana w'engoma Yesu tayagala kulaba mu maziga ng'onoonya omwana ate ng'abagaba tayagala kulaba ng'oyagala nawe obeereko n'empeta si kubeera na mpeta naye ng'oyagala kuwummula abigaba ab'ensinga bwe babinoonya oba aliwo omukazi ali ku Bible Empire olwaleero omusajja tayagala kubeera na mwoyo kubuusabuusa amanyi nti weetaaga amanyi nti neetaaga igiza omwoyo omutukuvu ne musaba ne mugaa taata ogambye otuwadde omwezi ogw'okwesiima ekitegeeza okwesiima kitegeeza ki mu kwesiima mubaamu abafuna embuto mubaamu abafumbirwa mubaamu abagagawoola otereeza obulamu taata otuwadde omwezi ogw'okwesiima tutandise naawe gwagaba omwezi ogw'okwesiima ogaba capital ogaba connection okuuma obulamu bwaffe otuyingiza omwezi ogw'okwesiima weebale Yesu tukuddiza ekitiibwa n'amatendo gwatulese mwezi ogw'okwesiima mu kwesiima okwesiima kwe kuliwa tewaliwo mukazi n'omusajja asula bulungi ng'alina ssente n'oluuta bubi bameka abampagira okimanyi toyingidde omwezi ogw'okwesiima tewaliwo mukazi ng'oli wano ng'ebikola by'okoze byaweddeyo ng'olaba miliyoni 2 awo njogedde 2 n'oloota bubi wayingidde omwezi ogw'okwesiima waliwo endwadde ezigenda okudduka kubanga olinamu kati no kitaawo amanyi nti oyagala tosobola kuloota bubi nga walidde bulungi ng'olina n'akasente wali tosobola kulya lusujja lukugwira bameka mpagira ng'owagira omwoyo omutukuvu kyagamba ekkanisa kati kitaawo amanyi nti weetaaga tandika naye kitaffe ali muggulu amanyi nti twetaaga waliwo omukazi ali awo nga mu butuufu bw'osula mu nnyumba y'amasannyalaze toleeta bubi naye bakutwale mu kyalo waliwo abakazi abaava mu kyalo nga wabeerako e Kampala n'ogenda mu kyalo kubanga tewagenda tewali masannyalaze wasiibula ennaku ezi n'ogaleka kanzire waffe ngeri tewakyali wamwe noga maama kanzire waffe n'osiibula ne maama wataatawo noga kanzire waffe nga kyewasanga mu kyalo n'ogamba nze bwe mbeera e Kampala siroota bubi bamekanga osula mu nnyumba nga tojjaako ttaala wangi bamekanga bwosula mu nnyumba gwe tojjaako ttaala ng'oganze seebaka mu kizikiza Yesu Kristo yeebazibwe atenderezebwe kabaka olwa saaviisi eno bannange nsaasira omukazi ngoze mu saaviisi eno leeti nkusabira ekisa kya Katonda kibeerewo olabe saaviisi eno mukazi gw'omusajja gwe era nsaba amafuta agaliwo gakubeereko olabe saaviisi eno Mukama akuwa ekikyo
tandika ne Yesu omalize ne Yesu nziramu kyembadde njogera bamekanga oli wano ku Bible Empire ekiro kya leero nga gwe bakanga tewali ttaala amina Yesu Kristo yebazibwe tusome Bible n'akomawo 3 Luka 12:3 naye munoonye obwakabaka bwe n'ebintu ebyo muli bwongerwako. Ennyiriri zino tujja tuzisanga mu bitabo eby'enjawulo. Totudde wano nti onoonya Musumba Patrick Muliira onoonya bwakabaka bwa ggulu. Waliwo ebigenda okwongerwako kubanga taata amanyi nti twetaaga. Bible Empire ndi wano olwaliro okugamba ebigambo bino mu linnya lya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Bible Empire Mukama atuwadde ekisa oba okimanyi. Bw'aba Mukama atuyisiza mu muyaga nga yoyo tugamba is above all situation. Noonya obwakabaka bwa Katonda. He knows your situation very well. He knows your situation, my dear sister. Yatugamba is above all situations. Oba bulwadde, oba kiki, oba kubulwa, oba kunoonya. Is above all situation. Waliwo abakazi abagenda okuzaala abaana ng'agamba nti maama, Saalongo lindako. Naye nga mumaze emyaka 5 nga temubalaba. Naye nga buli mwaka ogenda kuzaala. Because he is above your situation. Himself is above your situation, my dear sister. Waliwo abakazi n'abasajja muli wano nga nange mwindi. Nga buli mwaka ogenda kuzimba emirundi eki. Kubanga onoonyeza obwakabaka bwa Katonda kati agenda kwongerako. Nga buli mwaka ogenda kuzimba emirundi eki. Naye nga buli wozimbi balowooza omaze. Nkikusabira kikubeeko. Is above all your situation. Teweeraliikira kyogenda kulya nkya. He knows your name. Teweeraliikira kyogenda kwambala nkya. Amanyi ekikutuuka. Mukama atunuulidde biteeteeyi eby'amateneti. Musajja gwe Katonda atunuulidde. Ng'eziringa pocket change otambula na milioni 10. Ekisa kya Katonda kitunuulidde nga eringa pocket change, my dear sister, my dear brother. Nga you have 10 million. Oba ng'olina $5 ye pocket change wo. Noonya obwakabaka bwa Katonda n'ebyo bigenda kwongerwako. Beera mwawufu mu kika kyewammwe. Ffe twava mu kika ne tuyingira ekika ekitukuvu. Omwoyo omutukuvu weebale olina kyombuulidde kyange. Mukyala Muliira. Onkijukize nga nvudde mu saavisi, Mukama akuwa omukisa. Noonya obwakabaka bwa Katonda. Waliwo ekijja. Oli mwezi gwa kwesiima. Kati kino kyoyagala okyagala speed. Kati noonya obwakabaka bwa Katonda speed. Kibukole speed. My sister, my brother, ndayira Katonda omulamu ampadde amaanyi okumuweereza. Toli sharinga njiri no gisharingira mulala no sigala nga bobadde. Kikubuli yakiddemu. Toli sharinga njiri musajja gwe mukazi gwe
nosigala mu kyobaddemu Katonda agenda kuteekako ejjinja eddamu ku bulamu bwo ne byokola ogenda kuwangula ensi eno Katonda agenda kuwa emyaka Katonda agenda kuwa ebirungi kyenjogera ku waliwo abanjulira toli sharinga Kristo nosigala mu maziga nga gwe obwakabaka bwa Katonda obuwadde n'abalala gwe nolowooza tolisigala mu mbeera never Katonda si mulyaza amaanyi nti n'okusuubiza n'asuubiza n'atakola ekigambo kyange kinywera ku nsi n'emu ggulu kinywedde eri Katonda kinywedde ne ku bulamu bwonnyabo ssebo ogenda kirabako ogenda kikwasako emikono ebiri yakimpa nalibadde nzanya luddo ne mukyala muliira naye eggulu ligenda kuwa kyenkanyi kubanga naawe olikoledde kyenkanyi kati sipiidi ogenda kulaba sipiidi tuyita sipiidi Haleluya embaga egenda kuba mu sipiidi Mukama agenda kutwala mu sipiidi ekisa kya Katonda kigenda kuzimba mu sipiidi omukono gwe gugenda kukola mu sipiidi gubiteeko mu sipiidi after 2 years bakusange ngolera twafumbirwa twazimba twakulaakulana Mukama yatuwa omukisa emyaka 2 wazimba olunda wazaala oyina omwami mwakola embaga nga byonna obiyina bannyabo ne bassebo ogenda kujulira Katonda omulamu kiddemu ogenda kujulira Katonda omulamu ku guno omulembe guno gwe mulembe gwo kaana bino byebiro byo mukazi gw'omusajja gwali ku Bible Empire thank God singa wazeemudde okwerabira naye kati wazeemudde okwerabikira nga badde dda mu yeekaalu naye Mukama asise ekigambo kye weebakenga nakyo enkyozi okukenga nakyo mu mulembe gwo kati ekigambo kya Katonda mwebakira Florence Martin weebakira mu Kristo weebaka bulungi Yesu alabye omulembe gwaffe n'agwambaza amaanyi ge n'ekisa kye webale nnyo taata webale nannyini buyinza webale nannyini ggulu tukusiiza tuggulumiza kubanga oli mwesigwa gye tuli yewe omukwana asinga wulira kankuddemu ennyiririza Luka 12 olunyiri lwa 31 naye munoonye obwakabaka bwe n'ebintu ebyo mulibwongerwako totya ggwe ekisibo ekitono totya ggwe ekisibo ekitono totya ggwe ekisibo ekitono kubanga kitammwe asiima okubawa mmwe obwakabaka totya ggwe ekisibo ekitono Bible Empire Haleluya webale omwoyo omutukuvu webale Yesu tukuddiza ekitiibwa n'amatendo nga tetwerekerezaawo totya ggwe ekisibo ekitono kubanga kitammwe asiima okubawa mmwe obwakabaka totya ggwe ekisibo ekitono abakazi n'abasajja bamanyi nti ziyeekaalu gaggadde totya ggwe ekisibo ekitono mu abali mu 3 kitaffe asiima okutuwa obwakabaka ekiro kya leero wabeewo omukazi n'omusajja akitwala Bible Empire kitwale kyonna baako kyotwala Katonda asiimye okuwa obwakabaka eggulu lisiimye okuwa obwakabaka tutya ggwe ekisibo ekitono kino nakyo kizze webale omwoyo omutukuvu
waliwo abakazi n'abasajja nga wagaana okuwa ekimu eky'ekkumi ku Bible Empire kubanga batono n'ogenda ekimu eky'ekkumi gy'okiwa tebakumanyi nakumanyi n'erinnya lyo tebalimanyi owa mu big church ne tebakumanyi naye Katonda asiimye okuwa obwakabaka wano ku Bible Empire ministry. Nkiddemu waliwo abawa ekimu eky'ekkumi gye batakumanyi nakumanyi ng'ekimu eky'ekkumi okiwaayo ng'ayamba oba ekiweebwayo nkyogedde olw'ekisa kya Katonda kyendimu. Eyampita mu buweereza akimpadde nkigambe ogamba mpa ekimu eky'ekkumi tebakumanyi oyagala kigundi nnene munnange eyo kyaki nnene nnyo tebakumanyi nnyabo ssebo nkubuulidde amazima era kyova olaba obadde toseseetuka kati tuli mu kusaba sipiidi naawe beeramu sipiidi mu kutegeeraku. Aleluya Yesu. Weetaaga mwoyo wa sipiidi ow'amagezi okugulirawo okutegeera kugenda kusembula ensozi. Totya gwe ekisibo ekitono asiimye okuwa obwakabaka. Tuyimiridde mu kisa mu maanyi. Okubawa totya gwe ekisibo ekitono Bible Empire kubanga kitamu asiimye okubawa mmwe obwakabaka. Wulira olwasatu mu esatu mutundenga bye muli nabyo muwengayo ebyokusaasira mwetungirenga ensawo ezitakaddiwa obugagga obutaggwaawo mu ggulu omubi gy'atasembera n'ennyenje gye zitayonoonera. Weebale Yesu. Mukazi gwe musajja boy awaayo ku Bible Empire. Uli ekigambo kya Katonda ekiro kya leero tetuli mu kuyisa budde. Mutundenga bye muli nabyo muwengayo ebyokusaasira mwetungirenga ensawo ezitakaddiwa obugagga obutaggwaawo webala omwoyo omutukuvu osaanidde obugagga obutaggwaawo mu ggulu. Buli woowaayo okusaasira oba weetungidde ensawo etakaddiwa wano. Shuwale abakazi n'abasajja abayimiridde mu kukkiriza Mukama abasembuza ensozi neebaza Katonda sinze si mukyala muliira naye oyo gwe wakkiriza mulamu akoze obujulizi. Waliwo ensawo etakaddiwa Saala Namaganda, waliwo ensawo etakaddiwa eri mu ggulu. Bw'aba asiimye tuwa tulabanga birungi. Kigambo kya Katonda nga kimpomedde. Nzizeyo ku 32 Luka 12:32. Totyanga gwe ekisibo ekitono kubanga kitammwe asiimye okubawa obwakabaka. Kasooka nnyonnyola ekigambo kino ng'omwoyo omutukuvu bwe mpulira kyogera. Mukama bw'akuwa obwakabaka akuwa ezzadde mu bwakabaka, akuwa obugagga mu bwakabaka, akuwa omukisa mu bwakabaka. Asiimye ekiro kya leero tuwa obwakabaka. Omukazi n'omusajja akikubirako engalo. Asiimye Bible Empire giwa obwakabaka bwo. Obwakabaka bubeera buli kikozesebwa. Obwakabaka bubeera na anointing ya Katonda.
bweri etudde eri mu kusaasaana kati kubanga asiimye tuwa obwakabaka. Bw'awa obwakabaka abuwa obulamu asiimye obwakabaka bubeeramu buli kyoyagala. Wulira Bayibuli. Wayingidde omwezi mupya otandise ne Yesu. Kyuse engeri gy'okolamu ebintu. Kyusa. Nina abawala be nneebaza n'abasajja be nneebaza na buli omu abeera ku Bayibuli. Nkusabira ekisa kya Katonda. Naye omuntu ayimiridde akusinze nga omuntu wakusinga nga musitamire tomwepankangako nga muyimiridde. Ne musitama oli n'akusinga obuwanvu tomwekapankangako. Omuntu atuuse olwaleero nga wekimu ekyekumi n'ekiweebwayo. Si bye binaze okwogerako nga awaayo ku Bayibuli empala. Toli mwenkanankana. Akusinze musutamye kati mukuyimirira muveeko. Mutundenga ebyo. Mutundenga bye muli nabyo. Muwenga ebyokusaasira. Mwetungirenga ensawo ezitakaddiwa. Buli katinga bwe tubadde twogera kubanga abantu olusi oli akiwulanaga abala abaweeyo nga bwe tugambye nti owengayo ekyokusaasira nti ng'abantu bwe balina nga tebalina kyakulya n'owaayo okusaasira n'osaasira omulala ali emmere tolibulwa mmere emirembe n'emirembe amiina. Oba omaze okwetungira ensawo ezitakaddiwa obugagga obutaggwaawo mu ggulu, omubi gy'atasembera n'ennyenje ze zitayononera, kubanga obugagga bwammwe gye buli n'emitima gyammwe gye giribeera. Obugagga bwammwe gye buli n'emitima gyammwe gye gibeera. My sister, kyusa endaba gy'olabamu ebintu, my brothers. Obugagga bwo bubeere mu ggulu n'omutima gwo gubeere ng'eri Katonda. Kyusa enkola gy'okolamu ebintu nkiddemu. Waliwo abakazi n'abasajja weetaaga omusumba. Weetaaga omusumba nga gy'owa tayithiyo n'ekiweebwayo n'ensigo yo ng'oyogera n'omusumba oyo. Ng'omusumba ayimirira mu kituli. Ku lw'omuddu we olw'omuzaana oyo Katonda gwe yamwesigisa. N'ayimirira mu kituli mu mazima, n'alangirira ekigambo mu mazima eri omukazi oyo w'omusajja oyo. My sister, my brother, bwe siikubulya ebituufu eggulu ligenda kuvunaana nze lwaki tebaatuuka nga nabakwesigisa. Eggulu ligenda kuvunaana nze lwaki omukazi ono teyatuuka wakiti omuwulya amazima nti mu nnyumba yange bawaayo ekimu ekyekumi n'ekiwaayo n'ekiweebwayo. Eggulu ligenda kuvunaana nze. Gy'owa tebakumanyi, owamba Nigeria tebakumanyi, n'olulimi lwe boogera tolumanyi, ebigambo bibasolinga magga. Gy'osika tebakumanyi. Yesu onoonya Katonda birungi webale. Naye waliwo situation gy'ogenda okuyitamu shwale ng'oyagala one on one with your pastor. Nkiddemu. Waliwo time gy'ogenda okuyitamu nga weetaaga one on one. Eggulu liwulire omusumba oba nabbi.
nga nabbi alangirira ekigambo bulamu ku ggwe era kibeerewo. Waliwo abakazi n'abasajja ajja ng'ali bubi, Mukama n'agamba nti kola bwoti ne bwoti. Exactly that moment mukazi n'atoola okuwonyezebwa. Kubanga siimirira mu biti byange, nyimirira mu kiti kya Kristo Yesu. Nti nze eddagala eriwonya siina ne Yesu awonya, mu linnya erya Yesu wona. Nti mukazi gwe aludde ng'akandiradde, Katonda omulungi omwesigwa akuwa omusajja ofumbirwe, ffe twagala kwambala kanzu. Mukama ng'awulira ekigambo ky'omusumba. Beera n'amagezi ag'ensusso mu lugendo lwo olupya. Beera n'ekigambo ekyokwesiima. Agenda kukola okwesiima. Munnange soogera ku musumba wo, nsonyiwa. Naye Omwoyo Omutukuvu nze waŋŋamba okugamba. Soogera ku musumba wo. I'm sorry. I'm very sorry. Neggulu linsonyiwe. Naye nkubuulira amazima ga Kristo. Bw'oba ogagala gatwale, bw'oba ogagala galeke. Naye ate mu bantu abataano wabaayo agatutte. Kati 10 banaabaayo 2. 2 banaabaayo 4. Ekikulemeseza mu situation enkolaganayo ne Kristo eryetya. Nze musumba, yes. Weebale maama. Who is your pastor? Bw'oba omunoonya eddakiika 2 osobola omufuna 20 minutes. Kubanga Mukama ye yagaba ebirabo. Bw'oba omunoonya 30 minutes osobola okunoonya omusumba oyo n'omufuna 30 minutes. Wandi nnyabo. Mukama akuwa omukisa ssebo naawe nnyabo. Gwamufuna kubidde mu ngalo. Twebaza Katonda olw'ekiro kya leero. Akikoze Yesu. Alina amatu awulira Omwoyo kyagamba ekkanisa. Twasabye dda sipiidi gwabaddeko. Tweyimbidde oluyimba mu sipiidi. Tweyimbyeko. Saviisi eno eggwera etya wano. Ogenda kweyimbako ebigambo bwe tugenda n'okusabira ekisa. Aleluya. Ogenda kweyimbako ebigambo awo wennyini w'oli. Weeyimbeko ebigambo bya sipiidi. Awo wennyini Mukama wagenda okukola ebyekisa mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Mukama wange ayi Omwoyo Omutukuvu tukwebaza, tukugulumiza, tukutenda. Otukoze bulungi era okola birungi. Ayi Mukama wange oli mulungi era okola bulungi, tusinza, twebaza. Weebale ayi Omwoyo, weebale ayi Omwoyo. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu ssebo, yeggwe kubona amazima n'obulamu. Taata leero olumu tutandise naawe gwagaba obulamu, gwagaba emirembe. Gwagaba essula ennamu eri obulamu bwaffe Taata. Mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu, watugamba oli waggulu wa buli mbeera ez'obulamu bwaffe Taata. Tukusiiza, tukwebaza kubanga tukomyewo mu maanyi. Osaanidde okola bikulu ssebo. Osaanidde okola bya kisa mukwano. Osaanidde tukusinza, tukuddiza ekitiibwa n'amatendo. Oli mukulu, ayi Yesu Omwana wa Katonda omulamu. Taata tweyamba mikono gyo tutandise naawe era twatula ekisa. Tutandise ne Yesu Kristo mu guno omwezi ogw'omunaana. Taata gwe omuwaniriza omukulu owanirira obulamu bwaffe, owanirira amagenda gaffe n'amadda. Taata tudduse mu bika byaffe era twaddukayo dda. Naye ku guno omulundi tunyweza endagaano naawe. Nga tugamba nti gwe omulokozi lokola. Tuzze embiro gwakolera mu sipiidi. Kubanga Mukama Taata bwe tuli wano twetaaga sipiidi mu bulamu bwaffe. Okuwonyezebwa mu sipiidi, obukuumi mu sipiidi, bye twetaaga mu sipiidi. Katonda omwesigwa oba tusekeredde otuwanguze mu sipiidi. Ayi Yesu Kristo Omwana wa Katonda omulamu, nga mpanise emikono gyange gy'oli kuli eri omukazi n'omusajja agamba nti ntegedde nnyo ekisa kya Katonda olwaleero nga lumu gw'omunaana. Mukama, buli mukazi n'omusajja mutandike bujja mu sipiidi. Kitange otuwanirire mu sipiidi enkya y'enkya. Ekisa kyo kibeere kirungi buli nkya y'enkya ssebo. Sipiidi yo nyinsi eri abakazi n'abasajja abeeyimbako obuwanguzi. Tweyimbako obuwanguzi mu linnya erya Yesu Omwana wa Katonda omulamu.
enda yaffe tugiyimbako obulamu engulu yaffe tugiyimbako obukuumi bwa Katonda n'obulamu yegwe Kristo agaba obulamu taata nkowoola omusaayi gwo gwebungule buli nnyumba ya mukazi n'omusajja kitange twewonga eri omusaayi gwo ekiro kya leero Yesu eri omukazi n'omusajja muwonga musaayi gwo omwezi guno tuguwonga musaayi gwo wiiki eno tugiwonga musaayi gwo omwezi gw'omunaana tuguwonga musaayi gwo mpongayo Bible Empire musaayi gwo eri abakazi n'abasajja Mukama kubanga mwe muva obujulizi mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu mpise speed connection mu speed obuwanguzi mu speed eri omukazi n'omusajja Yesu mpise speed eri omukazi n'omusajja buli kyetaago ky'omukazi n'omusajja kijje mu speed mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu ayi kabaka okole mu speed owanguze mu speed mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu mpise omwoyo wo yabeerawo ajjanjaba n'awonya asumulula n'agaba obujulizi abeerenga mu speed eri abakazi n'abasajja mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu ekisa kya Katonda kijjanjabe mu speed buli mukazi n'omusajja abadde mu ddwaliro nga yijjanjabira waka n'oyo abadde mu kkomera kimusumulule mu speed Katonda wange omulungi omwesigwa olunaku olwaleero mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu taata twatula obulokozi kubanga tebutukooya kwatula twatula obulokozi mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu Katonda omulungi omwesigwa tugamba nti buli wabadde ekizikiza mu bulamu bwaffe twatulawo ekitangaala kyo ssebo mu speed twatulawo ekitangaala kyo mu speed twatulawo ekitangaala kyo mu speed twatula ekitangaala mu speed mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu ayi kabaka ssero taata twatula ekitangaala mu speed kikomewo mu speed buli wabadde ekizikiza ng'amasannyalaze bwe gakomyewo taata buli wabadde ekizikiza mu mukazi n'omusajja kewabeerewo ekitangaala mu speed mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu Mukama wange Yesu weebale kuwuliriza weebale tukolera mu speed kubanga otulaze akabonero nti bwe tubadde tusaba speed nga saabiisi eggwa n'amasannyalaze gakomyewo buli wabadde ekizikiza Mukama wange leka wakomewo ekitangaala mu speed eri omukazi n'omusajja mukazi gwe buli wabadde ekizikiza kewakomewo ekitangaala mu speed buli wabadde ekizikiza wabeerewo ekitangaala mu speed mu bibi wabeerewo ekitangaala mu speed mu mannya g'omwoyo omutukuvu Katonda mu speed mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Haleluya sande taata amena Katonda omulungi omwesigwa akole mu speed byonna mu speed akolere mu speed twebaza mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu Haleluya omusaayi gwe gukumale mu speed weewongenga mu musaayi gwa Kristo mu speed tandika ne Kristo mu mwezi guno gw'okwesiima agenda bikola mu speed mu linnya lya Yesu Kristo Mwana Katonda omulamu Haleluya twebaza Katonda akumpeere wiiki eno mu speed omusaayi gwa Kristo mu speed akolere mu speed isa kya Katonda kikutuuse mu speed mu Kristo Yesu Mwana Katonda omulamu nga tusabye amiina era amiina twebaza Katonda mukwano gwange gwe wenna akuŋŋaanira ku Bible Empire tubeeranga ne situation yonna nota contactinga Bible Empire Ministries tugenda kwemirira naawe mu kusaba mu kukkiriza Katonda Mukama agenda kukyusa tubeeranga n'ekintu eyo nga kikunyiga n'osirikira mu kamooli jangu tukkirize Kristo mu speed atuwanguze mu speed mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu Haleluya asanyuse emmeeme eyo n'eyange agiwe obujulizi buli nkya akukuumenga tugende okukeeranga ku makya wamma ng'oli bujulizi mu linnya lya Yesu Mwana Katonda omulamu naye wenna ali eyo ng'owulira ngoga nti musumba nina ekintu kye njagala Mukama akikole mu speed kiriwo ekiti kimu jangu ekya ku Bible Empire beera ku Bible Empire enkya jangu n'ensonga emu tugigambe Katonda agikole mu speed enkya beera ku Bible Empire n'ensonga emu awo wooli Mukama agenda gikola mu speed tukkirize atwagalako kukkiriza amiina nebaza Katonda ku lw'abakazi n'abasajja wemira ne Bible Empire ng'oyimira ne Bible Empire God bless you akuwa omukisa naawe agenda ayagala okuyimirako naffe tukwagala nnyo kubanga akaseera ke tulimu keetaaga oyimiryeko naffe tetujja kunyonyolera lugero naye weetaaga oyimireko naffe ng'owulira oyagala kuyimiryako naffe namba weeziri
awo wansi miyako n'obuweereza mukama agenda kuwa omukisa agenda okusasula yennyini ng'oyimiridde mu buweereza awo agenda kukola bulungi bagamba agali ewamu ge galuma ennyama amiina so ekisa kya katonda kibeere naawe kisule naawe katonda akole ebikulu aleluya esaala yange eno esembayo katonda oyo nga wali ogenzeeko mu kyalo nga obeerako mu kyalo ne banyeenya emiti ne gikunkumuka ne giyiika bwe giti wansi nkuyitira omukono gwa katonda mukyala mulirawulira nkuyitira omukono gwa katonda gunyeenye omukisa gukunkumuke mu nnyumba yo nga ze ssente katonda akunkumule omukisa mu nnyumba yo mukazi gwe musajja gwe wherever you are katonda akunkumule emiyembe giyite mu nnyumba yo olonde mu linnya erya yesu mana katonda omulamu katonda akunkumule omukisa wherever you are wiiki eno owa obujulizi bwotawangako mu maanyi mu linnya erya yesu mana katonda omulamu aleluya bannange youtube gyeri amiina youtube gyeri abagimanyi giteekeyo nga tumaliriza service youtube channel gyeri tukomawo mu maanyi era ne service y'ekisumuluzo egenda kuddawo mu maanyi ey'okumakya ku ssaawa 3 ne service y'ekisumuluzo ekomawo mu maanyi mukama atukoze bulungi service y'ekisumuluzo ekomawo mu maanyi katonda addemu atuwa ekisumuluzo kituggulira olunaku mama tatukole bulungi ne service y'ekisumuluzo ekomawo mu maanyi so leka tumunoonye emisana n'ekiro agenda tukola bulungi amiina kale kolesa emikono gya kristo esaalayo neyange eya bayibuli empaya yonna mu musaayi omulabe tagirabangako owerenga katonda obujulizi emirembe n'emirembe amiina kale ekisa kya mukama waffe yesu kristo n'okwagala kwayi katonda n'okusa ekimu kw'omwoyo mutukuvu kubeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe egitaggwaawo amiina era amiina god bless you wiiki ennungi nkuwoze musaayi gwa yesu kristo mu wiiki eno empya wenkulese tusinkane enkya bw'olaba service ku ssaawa 3 ku makya kuba mu ngalo mukama agenda kuba akikoze katwegayirira ku lw'obulungi bwe n'ekisa kye mu maanyi ag'omwoyo omutukuvu god bless you have a great night be blessed